Musiza gwe wenna angoberera ku YouTube channel yange. Nze Kabona Manyiga Jembe General. Ndi nsalayi coach wano eraka era nga ndi musajja munnalwanda omuyima. Nkulamusizzaako gwe wenna angoberera ku YouTube channel zange zonna. Eya Mugoma Byezire, Manyiga Jembe Kabona n'eya Kabona Manyiga Jembe Main. Nammwe abali ku TikTok. Olwaleero tugenda kwogera ku muddo gwe bayita Kitengejja. Kitengejja ffe waffe mu coach tukayita akabula. Kubanga waliwo kali akatini n'ekinene. Kali akatini tukayita akabula akatini. Ekyo mwekyo muyita Kitengejja ne tukiyita ekibula ekinene. Ekyo ekitengejjera ku mazzi oba ekiseeyeeza ku mazzi. Oyo Kitengejja gw'owulira. Kitengejja kitegeeza nti tereera weetaayaaye kwegamba tereera ebintu byo bikutambulire bulungi. Kitengejja okwo kutengejja kw'olaba atengejja. Ekisookerwako Kitengejja oyo gw'olaba atuddemu obuyinza bungi. Nakugamba buli muddo gwonna gwonna gw'olaba ku nnyanja gw'olaba ku mazzi guwe respect. Kuba guba gutuddemu obuyinza bungi. Ovanga ku kintu ekibeera mu bbanga nga tekirina kikiwaniridde kyokka nga kiramu. Tukimanyi nti buli kintu kyonna kyonna bwe kibeera n'emirandira. Kubanga naawe omuntu olina emirandira. Omuntu emirandira gyo ge magulu agasimba wali ku ttaka nga tusinziira ku bisinziiro. Ekikiyisa ekisinziiro omuntu kwatengerera okuyimirira. Y'ensonga lwaki nakugamba nti bwe tuba tukola omukolo gw'okwambulula. Tetuve eno mu mutwe nga tuzza wansi nga bassenkulu bammwe abo be muyita mbu simanyi bassenkulu mbu simanyi bajjajja b'abaana bwe babambulula. Tuva ku kisinziiro wansi nga tuzza ku mutwe kubanga omuntu bamuloga bwongo era gwe tuyita omuntu oba omuwana mwe mujja ekigambo omwana. Gwe tuyita omuzimu gwe omuva ekigambo omuzimu. Gwe tuyita zimu mu lwaffe olw'obw'omwoyo. Atuula wano mu kawompo mu mutwe. Awera kebera omwana bw'anaaba akyali muto ojja kulaba kakuba awo we watudde omuntu. Era we wali omwoyo y'ensonga lwaki nti omuntu bw'afa amaaso gatunula ngulu. Teri muntu afa n'asigalanga akyakulaba. Amaaso gadda ngulu nti amaaso gagenye. Kitegeezo omuntu oli avuddemu. Omuzzi oli eyajja yakwambala n'ayambazibwako ennyama aba avuddemu. Ntegerekese bulungi. Kati omuntu tumwambulula tumuzze eno mu mutwe naye mmwe bajjajja bammwe eyo gye mugenda abo abasala emisaayi. Omuntu aliko emisange aliko amaanyi g'emyoyo gy'omutonzi n'okwatamu musaayi n'osala. N'okwata endiga n'osala mbalaba mbu musala endiga ya kiwanuka. Oba mwabijja wa simanyi. Lubaale gwe musamira oba wa kika ki simutegeererako ddala. Olaba Lubaale mwamuteekamu n'obusosoze mbono Lubaale wa Baganda. Waliwo eyangamba mbwe gw'omunnalwanda mwajja ku ttaka lyaffe. Ani yakugamba nti twajja ku ttaka lyammwe? Bw'okeberayo mu bajjajja abo kkumi emabega ogenda kusanga ova ludda wa. Bwe tuddayo emabega ffe abategeera obw'omwoyo tuli muntu omu gwe nange tuli baaluganda. Naye olw'okuba nti eri gye twava ku bajjajjaffe buli omu yakwata kkubo lye kwe kusanga nti twayogera ennimi ez'enjawulo ne tuba n'ebika eby'enjawulo n'amawanga ag'enjawulo naye ng'ako kaali kakunizo kaali kakodyo ka mutonzi. Ekyatwawuza ennimi ekyo genda okibuuze abo abasajja bammwe abo simanyi bajjumba ne banne omubuuze lwaki njagala mundeetere ansa. Mu kino mumpe ansa lwaki buli muntu abasinga obungi mu nsi boogera ennimi za njawulo. Era lwaki tulina amawanga nti Balundi, Bannalwanda, Baganda, Bakiga, Bakikuyu. Ezo ansa njagala muziteeke waawo wansi mu comment section. Ontegedde bulungi? Kati n'olw'ensonga eyo mukwano gwange. Nkugambye bwe nti ekintu ekitali ekirina emirandira kyonna kiba kiyina we kyekwata. Naye guno omuddu gwe tuyita Kitengejja guba gutengejjera ku mazzi. Tegulina kwe gwekwata. Kati nno gulabe ng'ogutya. Bw'olaba nga Kitengejja fukamirako wansi weebaza omutonzi n'emyoyo gye. Ogwo omuddo bwe naaba nkomyewo nja gukulagirira
omanye bwe gugaba oluzaalo. Oyo Kitengejja gw'olaba yeemalirira mu kugaba oluzaalo. Kitengejja gwe muddo gw'ogenda okunaaba. Gugenda oguggyeyo bulungi, genda ku mazzi, kolako omukolo gw'okunoga eddagala. Togenda kukola guno ogweno ku ttale uwaawo tutwalawo mmwanyi amatu 8 nga gasumuluddwa ne nusu 8 10 oba 10 ng'eno okutteyo 10 n'eno 10 eno amatu 4 n'eno 8 mu gwaddyo no yimirira mu mazzi kuba oba tosobola fukamiramu. Oyinza okuba ng'oli ku lyato n'osaba okowola emyoyo egyo gye nakugamba egifugira ku mazzi. Nakugamba emyoyo egifugira ku mazzi si gye ginnannyini mazzi, si gye ginnannyini nnyanja oba migga. Omwo emyoyo egifugirako si gye ginnannyini. Tulinako omwoyo kitinda ne nnaabatindira. Tulinako omwoyo musisi. Tulinako omwoyo mayanja. Tulinako omwoyo musoke n'ekiwanuka. Soogera ku bali abessese. Okisegedde? Ne wasangibwayo na gino emisambwa gy'abo abessese omuli Wannema n'ekiwanuka we ne Mukasa waabwe. Era abasamira Mukasa balina kubanga bagwa mu luse lwa Wannema ng'era bamuliko Oluganda. Si buli muntu nti asamira Mukasa, waliwo yangamba mbwe waliyo Mukasa ow'oku butonzi mubijja w'oba. Mubijjawa nti anti kakati gwe omutendera gw'okola olabika oli ku gwa buzaale nze ate ndi ku gwa butonzi. Ekyo kikyamu. Kiringa omuntu bw'omukwatira ejjambiya n'omutema wano mu kifuba wakati. Ekitundu ky'omutwe ne kigwa eno n'ekyamagulu ne kigwa eri, kitegeeza oyo omuntu afa tasobola kuyimirirawo. Naye omuntu bw'asigala nga mulambasa kati bwe butonzi n'obuzaale, obutonzi bulabisibwa mu buzaale olw'ensonga nti bwe bakuzaala ogenda kusobola okwogera ku linnya ly'omutonzi gwe mutalabangako. Kati ekitiibwa ky'emyoyo giri egitalabika kijjulira mu ffe abalya mmere. Ntegerekese bulungi, kati genda onzigireyo omuddo gwa Kitengejja guno, gusekule bulungi, gujjeyo, kolayo omukolo gwe nkugambye, gusekule, gwanike oguggyemu ensaano. Tugenda kugunaaba, tugenda kuguteeka mu bizigo. Nti ono Kitengejja, nsaba emyoyo gino egifugira ku mazzi mujje munwanirire, kubanga ennyanja yeetuddeko obuyinza bw'ensi yonna. Era amaanyi agali wansi w'ennyanja awo mayitirivu. Yensonga lwaki n'abazungu baalemwa. Teri asobola kukkayo wansi n'obeerayo mirembe okujjako ng'oyambadde okisijeni. Kati amaanyi gatudde wansi. Nti eryanyi lyonna lyonna eritudde wano wansi, nsaba lijje linnyambe linwanirire, linzigyeko embeera gwe mbeera gy'oyitamu yokka. Njagala Ntengejje nange neetaayaaye mbeere bulungi, famire yange ebeere bulungi. Bwe buba bufumbo bwagaana nsaba butereere. Bwe kuba kwanjula kwakulema naaba ku Kitengejja. Ntegerekese, ebisiraani, ebikolimo, amalogo, bikasibi, okitegedde bulungi? Oloota ebirooto tobitegeera, naaba ku Kitengejja. Teeka mu kadomola kafa akaliita 5 weeyiire obutaweza. Nga bw'oterabira kulya mmere na kwebaka, munaabire ddala. Gwe alina ebizigo byaffe ebya vasirini tabuteekamu, weesige ng'olina w'oyagala okulaga. Kowoola emirembe, kowoola emikisa, kowoola obuganzi, kowoola okuganja, kowoola ebintu bingi bye weetaaga mu bulamu bwo. Kitengejja ono atuddemu obuyinza bungi nnyo. Kavidiyo kano wano bwe kaba tekaweddeyo, genda ku YouTube channel yange ya Kabona Maanyi ga Jjembe. Teekamu ekigambo Kabona Maanyi ga Jjembe ku YouTube channel yange. Ogenda kusangako emisomo mingi nga giggwayo, endwadde zonna ezaakutabula edda. Osobole okuba ng'oyamba ku banno eyabakuli okumpi. Kitengejja nkugambe kitegeeza okwetaayaaya n'obeera mu mirembe. Nga bw'olaba ekintu nga kiri mu bbanga frire, nga bw'olaba embuyageyo bw'emuvinga mu bbanga, oyo ye Kitengejja agenda kujjako agakolobera agakwambala, olabike mu bantu. Ekidiba ekyakwambala, olutwe obutaganja, simanyi baganda bange bankyawa, ku mirimu bankyawa, bannayiba bankyawa, naaba Kitengejja. Omuddo gwa Kitengejja naye muggweredde mu masabo.
Ekisinga okunnuma nti bwe nagenda waagundi yanziba. Okitegedde, bwe nagenda waagundi nze ngeze ku basawo, ngeze gwe lwaki ogenda ku basawo buli kaseera buli kaseera. Ebirooto byofuna byogera ki? Ebirooto byofuna byogera ki muganda wange? Lwaki okyawa ebirooto ebiyita ku mutwe gwo n'otandika okugenda wa jjumba eyabagamba muwe n'ekimu eky'ekkumi? Mbu kakati emmandwa zaatugambye yagamba oba yamuyita Sewamala. Sewamala yatugambye mundeeterenga ekimu eky'ekkumi. Gwe ekyo wali okirabye eyo? Abalala babagamba mbu mwabali emweru w'eggwanga mbu ekyabatwaleyo emitala w'amawanga mbu emmandwa ze zibakuba era kakati mutandike okusuula ekimu eky'ekkumi mu kisevinge. Bwe munaaba mukomyewo Uganda kakati awo mulyoke musobole okutwalibwa mu ntabaalo musobole okugenda mbu musobole okusamira era sente ezo tozikwata kugwe zisevinge bambi ne musuula sente mbu musevingira mmandwa. Musevinga kyemu kya kumi mbu mudde musamire abo bakulimba abo babbi. Lubaale yenna gwa mpuliriza ng'ogoberera maanyi ga jjembera nga otambulira ku lubereberye. Bwe wanaabaawo sente ez'okumutereeza oba akusabye enkoko oba akusabye embuzi, essente ezo y'alina okuzireeta. Ajja kuteekawo paasi yonna yonna nga togenze na kulimira muntu tomaze simanyi kugenda ku kyeyo manyi baba batega akakoddyo mu abagenze ebweru nti anti kakati yakuteekamu akakoddyo ogende ebweru mbu bw'oba oyagala okukola bizinensi sente zibula naye ez'okugenda ebweru ezo oziraba mbu osobole okuyenda okumukolerera. Neva neva ekyo kikyamu. Emyoyo gy'omutonzi tambulira ku bubaka era Lubaale bw'ali bakusabye sente mpitirivu bwe tuyita obulindo n'obulindo emitwalo abiri tegasobola kuggwaawo ng'otereeza nsonga era ng'ojja kuba mukugu nnyo nga tekyali akuzanyirako tekyali akuloga ogaggawale kubanga bano be batugabira obugagga. Okitegedde, lino eddagala lye tunaabirako tuba twetukuza bwetukuza naye obugagga bwabano kasita obategeera. Lubaale talina wakwetaasiza wakwetaagisiza nga bwe nawulidde waliwo omwami omu bamuyita Serias Mukasa kiti kya mwogo olima kukuba wagambye mbu abantu batandika okugenda mu ntabaalo mbu simanyi ki ekireese ebisiaga. Ebyo ebisiaga abo bazungu. Omuzungu ono talina wayagalira muddugavu. Ekisooka bakoze ebintu bingi, bakoze biroboti, kati bwe bakukwata ne bakuwa musajja ku musajja bakimanya togenda kuzaala. Bwe bakwata omukazi n'omukazi era n'abo tebagenda kuzaala. Kitegeeza mu myaka nga abiri mu maaso, omuwendo gwaffe abaddugavu gujja kuba guweddewo. Ebyuma byabwe biri bye baakola bijje bitwetobekemu batandike otukolera. Nga bonaabo oyagala mwana nga bakuweereza kiroboti nga bakikuguza buwanana. Okitegeera bali ku muwendo gwa kutukendeeza y'ensonga lwaki baatukolera siriimu. Bakoze endwadde nnyingi nnyo ezitusaanyaawo. Ky'ova osanga nga ebisiaga byafuuka ebisiaga. Naye simanyi muntu agoberera myoyo gya mutonzi nga batugaana n'okwenda. Okwenda ku mukazi. Jjukira okwenda olina kugenda ku mukazi. Ngero genda kubukyala bwe so si mu kabina ke. Kati emyoyo bwe giba gitugamba kuwasa mukazi omu. Kati ebisiaga ogenda kubirya kitegeeza musamire. Mutegeere obwa mwoyo obubatuddemu. Obwa mwoyo kasitona ayamba lwe myoyo togenda kugenda mu bisiaga. Abaana bamwe mubatuuze. Mubabuulire bayige okumanya omutonzi. Ate mugoberere obubaka obubayitako. Obubaka obukuyitako bugenda kusomesa, bugenda kubuulira. Oli ne bw'anaaleeta obutitembe n'obutembo bwa ssente. Nandibadde waffe wange wano nga nagaggawala nnyo. Ndowooza nga buli luguudo ninako bbaasi, nze maanyi ga jjembe. Era nenkeera ne mbateerako ennamba ya ssimu kuno. Ne mbagamba maanyi ga jjembe mutambule bwe muti mujje ewange ku mbuga. Sisobola kubajjanjaba kubanga muli bangi nnyo. Nenkeera ne nnangirira nti bannange munsanga wano mujje bannange mujje mbakoleko ewange wajjula ne ngaggawala. Kakati kitegeeza ki?
enti eyo si ye sekita mweni no kuba kati ugenda kundisa die bisiaganga na uwe nyini nyini tewali muntu atayagala sente taliwo kunsi kuno kubanga zituyambako na yola basi sobola kulagirira wange wembera kitegeza ki kitegeza enti nina oyo gwenzi kiririzamu owo waguru oyo owo waguru yeriso dene dunda lugabana mugereka na nyini byonna akwatiri densi kati n'olwe ensonga yo mukwano gwa gwe na we nabadde duka speed mbu bona agenda mbisi aga jogendo okujja obugagga ogwo omusango oguli kubalibwako simanyi woli guoleza oba wenkanankana n'omuntu ali embizi oba wenkanankana n'omuntu anaabo munnyo oba wenkanankana n'omuntu ayenda omuntu ali abantu era nze zibasanze mwabasamira ng'osamira mbolina lubale wazimba n'amasabo ng'oli abantu awo gwe tolina awo mugabo bakyakuzaala emirundi nga musanvu n'omusanvu njogedde emirundi kawumbi bakuzaalireko mukonzi konzi odireko musota odireko mugongolo odireko musiga odire mu buli kintu kyonna kyonna mpaka omwoyo gole guli kuzunzibwa neguko emyoyo negigukoowa ne bakukaliga ate to sabanga kufa wakiri osigala ku nsi naye n'otafa eyo wanseyo tomanyi bulabe buliyo kale n'olw'ensonga eyo mukwano gwange gwewe nango berera abaana mubasomese abaana mubabuulire okukkiriza emyoyo gy'omutonzi kubanga oyo yekka yenzikiriza emanyiddwa mu nsi yonna eba ya buwangwa na nono nga okkiririza mu myoyo gy'ekikaakyo wamu n'emyoyo egyo egy'omutonzi gye tuyita emisange bye tuyita abalongo amayembe wamu n'emisambwa bwe njogera ku misambwa mba njogera ku myoyo gy'ekikaakyo ntegerekese bulungi kati n'olw'ensonga eyo ebyo ebintu bwona abimanya teweetaaga kukubira nsaasi ebyo bye bababba simanyi musiba abalongo simanyi yambalamu mwabakwata ebiwojjolo ne mukwata ki buno bugundi bumukubanta ne mukwata ebisaanyi ne mukwata ebisotasota mukwata amagongolo ne musiba mu ebyo ebintu mu bibugo bugo ne musibako ebisimbi ebiganda abantu ne mubibambaza mu bulago ne mubibeebasaamu ebyo byonna bya bulya mmere abalongo balina okubanga baakuwa endagirira era n'otambulira ku mutwe gwo teweetaaga muntu akukubira nsaasi manyi gajembe tonneetaaga tewaliwo we weetaaga kusuulira sente osuula akabba ekimu eky'ekkumi mbu oseevinga sente ezinaakola emmandwa neva tambulira ku birooto by'ofuna ekirooto mukwano gwange ky'otategedde kireke ate naloose nga bandaga mukwano gwange asoma amawulire naye ng'agasomera ku ssimu ng'agasoma ku limooti ekyo kitegeeza ki ekirooto bwe kijja nga tokitegeera kireke kwataako akabaani gulaako otamisambu oba ofunye onoolujjo teekako amanda kuma emirundi ng'eno oba mukaaga gwe bw'olaba obubaka tebuzze sirika ekyo kireke tolina musango obubaka bwe bunajja nga bwogera ky'otegeera obwo bukole naye ekirooto ky'onaafunanga tekyogera by'otegeera kiveeko gwe kwata ekirooto kyo kimu ekiwe abasawo b'ekinnansi nga 8 buli muntu ajja kuwa ansa ye ekitegeeza nti buli muntu akuvunula ku leevo ye kati n'olekerera emyoyo egiba gyakuwadde ekirooto ekyo ate n'otandika okubuuza ffe abantu kabona naloose kino kitegeeza ki ekyo kikyamu n'olw'ensonga eyo mukwano gwange nga mmaliriza weekwate omuddo gwe tuyise kitengejja ekibbula kinaabe nnyo kinaabise fujjo kinaabise kajanja kinaabise kasonso buli lw'okinaaba gamba nti njagala ntengejje njagala mberefu when you bathe it sets you free it sets your life free you move smoothly otambula bulungi oyita mu biwonvu oyita mu biko oyita mu bibamba byonna ebiba bikanudde amaaso ebiteza amannyo ng'onaabye kitengejja naye oli mu kudduka enkoko bazikuliddeko embuzi baziridde bakulogesezza abaana temukyawuliziganya aba abasawo b'ekinnansi
nga bakoze omulimu ogw'okubakyayisa anti akuteekako ekintu bwe kityo osobole okutya oleete ssente era bw'otaasamire lwala agenda kutta era musevinga ssente mwabali ebweru w'eggwanga bwe mutaagikole erubala agenda kubatta tekiriiyo tekiriiyo.